okwogera mu eri n'Abannayuganda olunaku olwaleero nga Ministry ya Works and Transport ate fe abalungamya emirimu gy'entambula mu ggwanga tusazeewo ne tugoba oba ne tuyimiriza emirimu gya YY coaches mu ggwanga lyonna. Teri baasi ya YY coach n'emu ekkirizibwa okusaabaza abantu okutandika ne leero ssaawa emu y'akawungeezi. Kati ezo zonna baasi ezigenze eyo Eastern, Western n'awalala Northern tusuubira by ssaawa emu zirina kuba ziri packed wano e Kampala oba mu country station zaabwe. Kino kivudde ku bubenje obuyitiridde kampuni eno ya YY coaches bwezzeekola. Mujjukirako mu bbanga lya wiiki 2 omulundi ogusooka kukubira Katosi Road baasi yagwa abantu ne bafiiramu then nekwata n'omuliro ebintu by'abantu ne bibaaninga. Ne bwetwogerera kati driver tannalabika yadde nga ababaasi baali balimba naye yafa naye tafanga. Ate n'ekyokubiri waliwo n'omusaabaze omu tannalabikako tetumanya ali mu ddwaliro ki naye omugugu we baagusangamu n'ebimwogerako nga bwe bibiri. Aveeyo Mbaale ye former chairman wa District Service Commission e Mbaale. Ate wiiki emu nga tennayitawo ne baddamu ne bakola akabeja akalala wano nga wakavuye Karuma Yaggo. Bwe tutwetegereza obubenje buno ttiimu yaffe ya Ministry of Works ekola ku transport regulation wamu ne Directorate of Traffic Uganda Police ne tusanga nti obubenje buno bwonna buvudde kuvugisa kimama. Ono we Katosi baasi yagikuba wansi n'ebaaninga n'evaamu omuliro yali adduka misinde kati n'asanga owa booda ng'alina by'atisse n'ayagala omudojinga. Kati baasi kubanga speed yali y'amaanyi baasi n'emulemerera n'agikuba ekigwo n'ebaaninga. Then ono waayago yabadde avuga ndiima ng'ayagala kuyisa emmotoka endala kati kwe kusangayo ekikonko n'agikubayo abantu bafunye ebisage era bali mu ddwaliro. Kati ku lwekyo tetujja baleka batambulire ku kkubo batte abantu baffe buvunaanyizibwa baffe tubajje ku kkubo tuyimirize emirimu gyabwe okumala ennaku 15 okutandika ne leero ssaawa emu. Ennaku 15 bwe zinaggwayo tujja kutula tulabe kiki ekiddako tubagobera ddala oba tubaza ku makubo. Tubasuubira mu nnaku 15 ezo okuleeta baasi zaabwe zonna. Tutaddewo ttiimu ekuliddwamu Ministry of Works ne Director wa Traffic Uganda Police balete baasi zino bazinspecting bupya balabe zikkirizibwa okubeera nga zitambulira ku makubo oba zinamu obuzibu. Ate nekyokubiri ate badrivers baabwe bonna lisiti yaabwe tulabe driver permit ze balina zino ne badge ze balina ezivuga baasi bazifuna mu butuufu oba bafuna endala wano ne bongeramu abaabwe. Batuwe na appointment letters ze baappointinga badriver bano. Then n'ekirala batulage schedule yaabwe kubanga tubalagira balina okubeera nga batwala badriver ku refresher course at least buli mwaka batulage babadde bakolera refresher courses ne badriver bano. Ate tufunye information ate kino kituufu bakozesa badriver abakadde abali over aged. Tuyina evidence gye tufunyeeko driver asusiza emyaka 6 naye n'agenda mu court n'aswearing affidavit ng'akendeeza emyaka naye naawe bw'omulaba driver akaddiye. Simanyi badriver bano basala omukago paka bafiire mu baasi babawala ebbanga eri chiipu. Kati kyetwagala okutegeera tutereeze emirimu gino. Mulala ayinza okugamba tuvaayo akabenje bwe kabeerawo. Si bwe kityo tubeeramu bulijjo naye oluusi nabo bitwagala babituwa. Naye bw'omala okufuna obubenje bwe tutegeeza n'olaba nti omuntu byakuba byali bicuupulio byali bya bulimba tubeera nabo tubeera tubayitamu nga tubasomesa tutula mu nkiiko naye olaba obubenje bubeerawo naffe kitusikale tujja.
ekyo tukikoze ku lw'okulungamya emirimu gy'entambula mu ggwanga. Tweyanzeege. Olwo kimwagala okubuuza mu Luganda mukibuuze. By'entambula okulaba tulangamya emirimu gya taxi, baasi, bodaboda n'ebirala naawe weebigere. Ate mazima ddala nti twateekawo motor vehicle inspection centers. Tubadde tukola ekintu kino routinely nga baasi yeetwalayo voluntary ne bakuinspectinga ne bakuulira motoka ye eri bulungi oba teri bulungi. Naye twafunamu obuzibu kubanga yali akikola ye private investor, naye emyezi nga 6 emabega almost ku mwaka twali twagiyimiriza. Kati nga kino ojja n'oyogera ne Ministry of Works ne tufuna tiimu kuvayo of Uganda Police ne tujja ne tukikola ng'osabye. Abasinga babikoze kivola baasi endala obubenje buli minimo tukikola buli mwaka. Naye kati ne sente zaffe tumaze okuzizaawo sente 7 country wide ezigenda kubanga zikola motor vehicle inspection okuinspecting emotoka zino, motoka za buyonjo, motoka za bitongole, trailers ezitwala ebintu wamu ne zino baasi wamu ne taxi. Tugenda kuddamu omwezi ogw'omusanvu sente zino kubanga zikola ku busente obutono. Tukutuku eziri ku makubo ekiduka kyonna nga tekinayingira mu ggwanga batwebuuzaako nga Ministry of Works ne UNBS kikirizibwa okubeera n'ettaala erimu eyo ye size ey'ekidduka ekyo. Naye ettaala liba lirabulwa oli abajja nti olaba akataala we kaakawali waliwo omuntu, ate obanga otambula mpola tekigamba nti osobola kutomera tukutuku kubanga yo eriko nneneko ate erina ettaala limu. Ekyo kituufu. Tukutuku obwanvu bwayo wano eri fuuti nga 4 ate fuuti 4 nabanga agenze ku lane eri bodaboda gyeyitiramu still motoka zisobola kweyisa 2 nayo nga weeri. Eyo si nsonga kubanga tukutuku erina ettaala limu yekozinga obubenje. Ettaala ne indicator ezibeerawo zokka is enough indicator okulaga nti awo waliwo omuntu olina okugenda mpola. Ate n'emyaka omuntu watuuka emyaka 6 n'okudda waggulu ne system ze z'omubiri ziba zikendedde nga bwe zirina okukolamu. Abamu amaaso gafunamu obuzibu ku lw'endwadde ezimu n'ezimu, abalala ne bafuna ebirwadde nga sukali, pressure n'ebirala. Kati awo n'okuvuga baasi emmotoka ennene bwezito kiba kizibu. Kati ffe ku pamiti kasito otuuka emyaka 65 waliwo kirasi zitutakuwa kubanga emyaka ebegenze waggulu eteeka beriragira. Naye kati waliwo gamba kirasi yo wali nayo emabega ate n'oweza emyaka eyo kyovola abantu abo tukutestinga amaaso, amatu, obwongo obukola butya, endwadde z'oyina, ekyo tukikola. Kati awo kyovola tubasaba tulaba emyaka n'ogaba baaji ezi wano. Kasito bowezeza emyaka 6 n'okudda waggulu tetukuwa baaji mu TLB wano, tetugikuwa baaji ekukkiriza okuvuga baasi kubanga tuba tusuubira emyaka egyo katukuleko concentrating ku motoka eza wansi. Kati kyekiba forcinga ne bagenda okukyusa documents zaabwe basobole okufuna baaji eno bavuge emmotoka zino. Penalties ekibonezo kye tubawa etteeka ligamba baasi webanga ekoze ekintu bwe kityo bakwata driver kusinziira kati ng'ona abadde overspeed ne babiteekako omusango oba madda oba manslaughter nga poliisi bwekola. Naye kati naffe tugenze tuteekako extra penalties kubanga baasi badde zisuula abantu bannanyini baasi ne bakiraba nga kiri nomo. Oyo driver ne bamuleka n'agenda mu kkomera ne bamusiba kubanga teri tteeka mu Uganda erigamba baasi bwe beekoze akabenje bakwate gwe nannyini baasi. Naye kati tugenda litulungamyamu maaso awo. Kati naffe ne tuteekawo administrative extra measures katukugobe ku kkubo okumanya ku 15 zino nga tokola ate ng'olina okuba ng'osasula abakozi naawe kijja kukaatiriza okulaba nga abakozi obateeka mu discipline. Ate kino kikoze mujjuga nti wagobako baasi za Jaguar ate ebiseera ebyo almost buli wiiki 2 olefuna akabenje ka baasi. Naye kati okuva ebiseera ebyo obubenje bwa baasi buli mayina.
katugendere wano tujja ba ebibonerezo bekinayetaagisa tubagobe ku makubo tujja bagobera ddala basi tuziwere mu ggwanga tugende n'abalala. Then ekirala okutambuza kw'abantu, basi nyingi ezitambula amakubo ago ne taxi nyingi, ate embeera bwegaana ne gavumenti erina zibasi ezitola okujja ne zitwala abantu. Kino lwaki tukikoze kati ne kikola. Tetujja kutunuulira okusaabaza abantu ate abantu nga bafa, tujja kutunuulira obulamu bw'abantu first, then ebyentambula tujja kubiraba edda. Ekyamakubo okubeera amabi, yes tukkiriza amakubo agamu mabi, ne gavumenti twafunye ssente okulaba nga tugatereeza. Naye ate si tiketi nti ebinnya we biri paka olina okuba nga ofuna accident. Omuntu banga otambula mpola ebinnya osobola biyitamu. Tulabye Mubende Mityano ekkubo libadde eribe okumala ebbanga yadde nga contractor yafunye ssente agenda kudayo next week, naye abantu bangi babadde bayitamu nange mpitamu ku speed entono. Abo abadduka be bafuna nnyo obubenje. Okubanga potholes mweziri si kye kikozinga obubenje. Yes, percentage like 20% potholes zikozinga obubenje kuba n'abantu abazze mu makubo agabadde batagamanyidde. Naye 80% kiva ku reckless driving oba ne situation z'emmotoka zaffe kyekiviirako obubenje. Tweyanziza tugende mu luzungu. Kampuni eno ya YY olusi ne kampuni endala babadde boltaringo bakwatamu documenti zaabwe okukendeeza emyaka basobole okujja ne bafune badges zaffe singa tunakiprovinga. Ogwo musango kisookera ddala nannyini kampuni okukobana n'abakozi okukola forgeries. Then n'oyo yennyini omukozi akyusizaamu ebiwandiike bye okukyusa emyaka. Naye tujja kuvunaana mu kkooti kubanga already etteekawo eriri okukwata mu documents zo n'oyita information ey'obulimba mu public nekiviirako obuzibu. Abo tujja bakunga etteeka buleka kubanga etteekawo eriri. Thank you very much. We go. Thank you very much. Today we are here to officially announce to the country that we are suspending the operations of YY buses in Uganda for a period of 15 days, starting from today at 7 p.m. The reason being, in a period of 2 weeks, they have reported 2 accidents, of which one was fatal, the one of Katusi Road, which claimed lives of people, and as we speak now, the driver is on the run. We even have one passenger up to now is not seen, yet his cargo we identified it, and other identification documents which can show that passenger, and was a former district commission of Mbale. We are still tracing where he is. Might be either in a given clinic or somewhere, you never know. And another accident which happened in Ayago village near Karuma, where people did not die, but they sustained serious injuries. The cause of all these 2 accidents, preliminary investigations brought to me by our transport regulation team and the traffic department, Uganda Police, is because of speeding. Like the incident of Katosi, the driver was overspeeding. When he was overspeeding, he happened to get a boda on the road. So to dodge a boda, and he was already on high speed, the vehicle, he lost control and the vehicle overturned. It eventually got burnt and people died. Many got injuries. And when the bus got burnt, people lost their property. It was a lot of money. We're also investigating a circumstance. There is information that this bus had some liquids on board, which is suspected to be warrage. So putting warrage on the buses prohibited. Those flammable liquids, we are still investigating this. During the period of 15 days, when they are off from our roads, we expect them to take all their drivers to the team which we have constituted, which is in joint with Ministry of Works and Transport, with Uganda Police, Director of Traffic, to take all their drivers for testing, then to bring all their passes for inspection, to find out whether they're in a good condition, working condition, then also to bring all appointment letters of their drivers to prove that the drivers they brought to us for accreditation, are they the ones they are using, or they might have sneaked in others. Then also
we expect them to bring for us the schedule of their refresher training for their bus drivers. These are the things they should do mandatory, because before you give them the license to operate, we tell them these ones. Why we have done this, we have seen, in addition to the other judicial penalties which you normally give, like when a driver causes such accident, they arrest you and they charge you. But the owners of these bus companies, they don't mind. A driver causes an accident, they get another one. But now when we ground you, you keep on paying your workers because you have contract with them. And after 15 days, if we find what they are doing, they don't even meet 40% of the requirements we need, we have even right to suspend them forever and ever, so that we have our people traveling safely. And someone is saying sometimes we come when accidents have happened. No. We keep on meeting these people. We keep on reminding them of the requirements they should have. And we keep on respecting these people, the buses and the drivers. But also, these are human beings. And these are private investments. They sometimes do queer things. For example, you are investigating a case where it is believed that the bus drivers, a few bus drivers of IY, they have been going to court to SOA NAFDA to change their years, to lower their years. Because here when you reach 65 and above, when you come to get our bus to drive a bus, our badge, we advise you, at that age sometimes you develop pressure, hypertension, you develop eye problems, many complications. So we advise you to leave and concentrate on other small works. Another issue, someone is saying that the potholes are a problem to accidents. Yeah, the potholes cause to accidents, but a small margin, about 20%. Because these potholes, you can drive through and bypass them. However, government has got money and we are trying to rectify all these roads which have serious potholes. But if you are driving at a slow speed, you can still avoid these potholes and move in. Very good. We have seen the case of Mitiana. It has been having potholes because we couldn't have money to finish the road. But accidents have been minimum on that road compared to those days. So overspeeding is one of the biggest cause of accidents, and maybe poor maintenance of your vehicles. Then also the penalties we are giving, are they causing an impact to the bus drivers? Yes. Both the bus drivers and the bus companies, this one, it is causing them a lot of discipline, because we have seen previously we could get almost every 2 weeks terrible bus accidents, but now they have reduced. And now also, like for example, we have a bus driver, Perfect Bus. We investigated this accident happened during Easter season. That one we suspended him. We'll never drive any bus in this country. Yet he has his permit. We'll never drive, and when the period for the permit expires, we shall not renew it for him. That one we have decided. So such extra penalties, these are, we have got them administratively here to reinforce the laws which we have in place. Then the movement of people that will be affected, we have very many other bus companies operating on those routes and taxis, and should the need be, government can come in to transport people. The issue of the new innovations in the transport sector, like the tukutukus, the tricycle, this tricycle, motorcycles, or the tricycle, they were there even before some of us were born, but they were minimal. But now due to high technology, they're in advanced stages. Tukutuku does it's almost 4 feet around there, and it has one headlight and it has got indicators. The way it is designed, that someone who's traveling can see. Just light shows the headlight. It alerts the person that there is a vehicle coming in front, or there is a motorcycle coming in front. That's why even its size was reduced compared to the size of the vehicle. So these ones, before they came in the country, were consulted, and even UNBS was consulted, the Ministry of Works was consulted, so they are fit to be on the road depending on their size. Thank you very much. It is very true. Previously, we could do these routine inspections. We had the 7 up-country
automatic motor vehicle inspection centers, but these were run by a private investor and who was charging our people highly. Government, through His Excellency the President, gave us directed we get money, and we paid this investor, and now we are owning all of those motor vehicle inspection centers across the country. And by July, they will start being active, and even you're an individual, whether you have your private car, a taxi, these buses, the trucks, you can go and inspect your car to see whether it's in good condition. And starting from early August, we shall start enforcement. To be on the road, we ask you to show the inspection certificate. And previously, we could do this, but when we stored for about 6 months back, these bus companies have been approaching the ministry on a private arrangement. We also alert Traffic Department, Uganda Police. We do, because it's a requirement, we do inspect their vehicles. But of course, if it's not mandatory, they present a few, and a few ones we don't see them. So that's why we come to know those who didn't present all through such accidents. And that's why it is our mandate to ensure that Ugandans remain safe. And we shall even double these penalties should the need be, even suspend operations of some buses until we bring them to order. Thank you very much. naye abantu bangi abazire mu bunya government yagamba nti singa oteeka number plate ya digital